musibye mutya mugamba mutya happy new year wadde tetunagiyingira oze ebyaffe biba byakagwirawo ku langi Kasuku buuza ku bantu kale obadde oŋŋambye babuuza obadde okyeyanjula buuza bakyateeka embuzi ku embuzi baziteekako ssebo ye ssebo kaale ssebo embuzi yange mbadde mmanyi ongiyeemu nze nakomabbira bawajjajja wange kirindi nga baleeta embuzi ku piki ne Kampala bikyaliyo ebikyaliyo Kasuku muti abagundi ya Faiza nayo gikoleko bupya Kasuku buuza kubali ku Megatron abatulaba ku Megatron media mugamba naye kati Megatron tetuli myaka ng'esatu eno chana nti nze nagizimba bwe yakomawo mu part 2 yajjanga bwe kiseera mpaayo akantu nga tukyakolera wali wansi ebukoto naye manyi nti mmaze omwaka nga sigenda waawo omwaka mulamba banyiiza banyiiza banjasamira emaze omwaka nga sigendawo todiringa nakwasamira saagala kwewunza ne bwajubisa ngojangu okole lwaki opamba teeka webali nnyo ate bayinza mukola ki abagenda kunkola ki gwe bosi naye togenda kumumanyira bwotyo tomumanyirire bwotyo banga okimanyi afe waffe ajja ne tumuwandiisa nno n'okaaba amaziga tusooka mutuuza wali mutooka nto yes bayinza okunaana abakulu obeera just resilient abaana abo obeera obeezi resilient kintu n'okiggusa ne kati gwe bakwagala tebakuyinaako buzibu abeera alina okukwogerera ebyo bibaawo oluusi eggulire libula netugaa namukasa katumuliyaga gwe master wa gwe queen of fake news naye nga bw'omutuuza omugambe fake news aliwa nga tamulina Kasuku wangi ninawe nabadde ne baŋŋamba ye lwaki ne baŋŋamba maama Fiina ye yagambye mbu pasita Bujingo yaguze estate enansana yaguze ettaka lya biliyoni 1 ate nga tukyanoonya za Pentagon maama Fiina kankateekeko leero saagala bansaze bigambo abasumba balina ssente naye tumuyozaayoza 1 billion congratulations tebazimbyemu Pentagon yawo owaye musumba abagamba Pentagon bagenda gizimba kati ebisigadde mulinde Pentagon mulwakuba mugitaddeko amaanyi pasita Kakando manye ebbanga lyamaze ng'ayagala zimba kyaki kati yawedde ayinza okuba ayingidde n'emyaka 2 osabirayo wa pasita Bujingo nali nsabira ku radio nempangayo sente za Pentagon nga ndi mu senior 5 naye maama nzuno neva ne ku campus kati nkyalinze Pentagon kati awo gwe ogenda otuyamba ogendeyo omubuuze naye kati ekyo waki kikutiisa nnyo nagamba eri poloti gye yaguze lwaki tebazimbye pasita Bujingo alina ssente eza Pentagon zezikyaganye simanyi but he has his money yes nanti yeye alina nejuzi nalaba akoze interview nga nnyonnyola engeri gye bagenda okukola mu Pentagon yes pasita Bujingo muleke ate era tukyali ku pasita Bujingo bannange leero naasobola nina amawulire ge nawulidde nagafunye sinnadda nakudda mbombo Suzanne Makula yaguze akoleze church empya mbu baayawukanye n'omusumba mbu alina church gye yakoze moze batugambye luddawo Kawempe mbadde sikimanyiiko Kawempe ate yagaŋŋambye wa munda tonagamanya sinnaba katumulinda ajje kuba kati ebintu bya Susan ne Gondi okwawukana babyogeddeko nnyo nga tebibaawo kati tusooke tulinde baanaagitambye gwagirabyeko eyagambye akutwalewokko olabewo nze sikyagala nnyo kuteesa nga siri sure baaba agamba nti weeri akutwalewokko ogirabeko kive mu ddiiro omulwadde waffe omuwuliza ani
yagenze mu America Kabiri wamusalako ebigambo bamubanja kyokka abamubanja tuba tuli awo nga bayingiddewo be bamutwala ne mu America bebe enkwe nze nkubulira Kasuku sikulimba n'essimu yange si yeeno akulage twali ku simu nze litakagwa ne blog omukazi ne bagamba n'ogamba in fact Namukasa wayogedde sente ntono it's 800 million okuzinvestinga mu real estate screenshot nagiweerezaako mmozi era yino ono omukazi sana okuwa enamba gye mulaba wano ono litakagwa ono yoli kati wano ninawe nimba tolinawo olimbidde nze sirimba twalikaaba oli n'agamba in fact nayogedde sente nkyamu kuba nayogera miliyoni 6 n'angamba zaali miliyoni 8 zinvestinga mu real estate waliwo n'amawulire ge nafuna omulwadde bwe yali ku kitanda nga bamusebbidde wabiwulirako Namukasa wakyusabuka nnyo bw'otyo Namukasa ogera tuleetera ebizibu bannange nze nkulabanga ggwe agenda otuleetera ebizibu essaawa yonna ate essaawa yonna bakunoonya mayanja fabire essaawa yonna ekunoonya balina bulinzi mukulu abenga atererera bw'oba otambula ekiro kwesonyiwe ate tambulira mu bifo nga olinawo abantu babakumanyi kuba essaawa yonna bakugwako ekifuuyifuuyi baagala kuba mukazi kuba ggwe ate kali yayogedde si mukazi waki ye ayogera ebyo ebalowooza nti byaswakamakasi baagala kunkuba ensonga eno giyingiremu tagenda giyingiramu ate oba nga wali owayiriza taata we ate namuwayiriza ku Kasuku naye ggwe sikulaze simu ogindaze kati weerereza ddala abba weereza abba message giweereze abba omulage obujulizi aveeyo akudefending abba jampolereze kuba nali saidi ye lwaki temuva ku mwana bajja lwaki temugamba n'ava ku mwana n'atuuka n'excent omwana omuyita shi why abo abasajja babajja obalaba baavaako tebakyasaaga abasajja gye bali nga baakoowa kati bajjo ye ate niyo bajjo omusanyufu agamba atrendinga lwakuba nti kimunsi abantu bonna bonna bagenze beekyawa the world is upside down right now so omuntu okolako kyokoze ekisigadde n'okirekaawo okolako kyokoze ekisigadde n'okirekaawo manyi kati ekikusiiwa kati bwe byebintu obirowoozaako ki manyi kati kyekikusiiwa obiddamu ndaba omwana engeri gyagiramu ngamba kati fashion y'oluzungu mugiteesaako mutya wamutachingide maaza bajjo yankubira n'aŋŋamba Kasuku njagala kukola interview mu luzungu nemugaa ate nze bajjo nzaani agaana jangu najja n'akola interview yabadde atakinga maaza andi omanyi bajjo tayogera nga takooneredde nawe amutachingide maaza so naye kirungi kati ffenna tuli mu freedom of speech buli muntu ayogere kyayagala okwogera ensi ekiwulire awulirwe ekyo kiva mu ddiiro omwana yamugamba waddiramu okudisrespectinga maama we otutandikira kalike bwakola mbumimbizi kagenda suka mbajja kumwokyayo amwongereyo kigenda bba kirala bwaddamu disrespectinga maama we ffe tujja kubeerawo okukola kantu naawe Kasuku nakulaba mu mwana muva ku mwana omwana tewali amuliko Uncle Eddie yamutidde nagenze okulaba sijja kuba mu ntalo n'abaana ekyo kyobeera olina okukola anti kati olaba kati njagala nkubuulire Namukasa kati gwe tuula wansi olowooze of what benefit is actually not just to a 19-year-old boy of what benefit is a war because see olaba Namukasa online wars oziraba zaakustressinga abantu bitaliimu kyavola nze guno omwaka sizirwanye nazirwananga edda luli nga nkyayisobola nga nsobola okuviirayo awo kale nga bola naawe Namukasa amaanyi g'olina nti
kalo nanto ng'akuleetera oba fifi oba ani n'obaddamu okitegeera naye ogenda kubaako wootuuka kati nga weebuuza kati nze for example last year lumbu ye yekka gwe naddamu bali abalala bonna abaayogera lumbu namuddamu because I wanted to okitegeera kyeggamba yeah but ng'oggyeko bino etuga nti okolayo kantu I don't have to justify myself to anyone. I don't need validation. Kati, I think bali bawe ndowooza yabwe nga bo. Maybe then they didn't expect that he would fire back. But once he fires back, what is your more interest in the matter? Oshitegeera. You gave your opinion. He has given his opinion. So, okujjako nga you have something personal on him. Zino enduulu zebagambo akana kabayuzizza yeah after 3 days when another story breaks on the internet they are going to move on to something else ng'okitegera kyenkugamba so kati you don't want to be left with a scar because you're trying to fight for a win kati feezi ya win era ne bajjo namuganda ne bajjo olaba feezi ya win giveeko okitegeera you've made your point known move to the next thing ali nagezo la ali ku ready eri mbasoga era ali ku mwana olakuwa omwana teyamwogeddeko nnyo eggolo yamugambye akina n'abikwata mwawo n'agenda no just I don't know naye challenge eriwo bintu byaba abantu biwanvu naye kirungi kati wano webituuse buli omu we yali ayagala abantu abasinga kati it's public I don't know no but kati nga fe ab'amawulire eno because there are things that have been a public secret for so long now they are upon us so now people can move on okitegeera abantu basobola ogenda mu maaso n'obulamu bwabwe byonna ebyo biraba tebirina ebiyambira lwakuba nti you want your Abba made his voice heard era kati abantu bamanyi nti gyali essaawa yonna ate agenda bayagala kuyingira nsike ya music kyemmanyi mayinza maze ebbanga ngamba abantu internet eno ogiraba baako nekyogikolako so ng'akyalina namba zeeze 15,000 kuba nalabye ku live ye yabaddeko n'abantu 15,000 ku TikTok w'amaanyi so baaba nga akyabayina era nga bwe yagambye agenda tandika vlog kwekugirira YouTube n'ebisigadde naye nategeeza agenda kuba nga akolayo interviews ne muzeeyi we n'ebisigadde ne music it would be foolhardy for anyone to think that him and the dad would never speak again. It is always just a matter of time. Okitegeera omuzadde bw'aba alina omwana we oluusi tossaayo nnyo kikyo oba okitegeera kyeggamba naye kati ng'era bw'olaba kati ffe tuliwo okukola buntu akantu mpaayo akantu kati gwe tomanyi bantu bameka abakoze views awo mpitirivu yesha waliwo YouTube ataliddemu omwana n'atenda famire bajjajjabe yatusuubiza nti abaleeta nanti ate ekyo kirina okukulaga but you see those things are happening in so many families just families zina kati kwetereezaamu and by the way ebimu ku nsonga waki abantu bawagira nnyo Abba because families nyingi ziyisiza nnyo abantu bwe batyo there are so many people going through these things okitegeera ate mu modern day kati abantu bakuze abantu bali eyo bali ku kyeyo abalala bali wano they don't see eye to eye family z'abakola ebintu kati abantu bagenda bakoowa ebintu byonna byolaba ebigenda mu maaso ku internet leero it is the country is in hangover naddala ku bya family ne marriage relationships tuli mu hangover yensonga wakyola kati namukasa kyangu omuwala okusanga omuwala n'omusaba naga Kasuku ku 10,000
n'omuwaako yes because people are frustrated ebintu ebikolebwa omukazi abeerawaawo ayagala bbaawe emirembe ate nyazaala we najja she makes life hell okitegeera ate omwami we tasobola byogera kati n'agamba baafuna ye n'amuwaako n'agamba kanneeyagalire eno oba okitegeera kyeggamba so it is just a picture of so many things going wrong and a call to action for us abasomye human behavior abasomye guidance and counseling to see Ministry of Ethics and Integrity, Ministry of Gender, Labour and Social Development wano we balina oviirayo how do they correct whatever is going on because if it is not corrected we are going to see so many more things like this bigenda kubeera nga bijja kati tubuuza nnyo what is the cause kyavudde kuki those are questions we ask then we try to assess and find the answers and come up with solutions yes naye nga tewali nnyo kiri awo bwe baba bakyayagala kwetwala beetwale abasinga bagenze bakivaamu they've done the honorable thing ate nekyo kituyigirize nti kati ebyokubuukirabuukira buli kimu tebikola tebikola Ramiti yagwa mu bololo atadda akomewo era agenda kugwa anti kati nze ennaku zino ate ekizibu kye nnina kiri kimu endaba gye ndabamu ebintu ndala abantu abamu beesimbawo ssebo nga ye ali ku ssente nga waliwo afulira kati olunaku olwaleero namyalo baba agamba nti agenda financinga Lwamiti ne ba earmarkinga because if they show cause ne balaga nti omuntu gwe tuliko Ssennyonyi w'amaanyi n'oli Anderson Burora agenda mwesimbako naye w'amaanyi kati twetaaga biliyoni 2 to run a successful campaign ne bakwata Lwamiti ne bamukwasa biliyoni 2 do you think Lwamiti would still be interested in going to parliament because he will sit down and assess what are his chances even with all that money okujjako nga state emusuubiza nti tugenda kakwatamu direct kati wabawo byokola n'okwatako ne bafunako obufunyi biliyoni emu n'ateekayo emitwetwe obulamu buba bumukyukidde nkitegeera Lwamiti si mwavu okusinziira nze ku kyemanyi ne mulaba avuga benzi zaaludde ng'avuga owasembe mulase mumula ng'avuga ki nasembe omulaba nali ku campus 2019 emyaka giyiseewo Lwamiti his aneda weefufu yali yamuvaako dda naawe Lwamiti amaze ebbanga nga yakwata okutuusa wano juzi we yava ku Urban awo saddamu mmuwuliza Lwamiti alina abantu be I think Lwamiti decided to withdraw from the public eye akole ebibye I don't know of his private businesses but I've seen him one on one he looks good akyayambala gali amasuuti ge namulaba ku gundi ya bebe ku conference ate kati ekirala kyayina kati yeekwata ku bantu waliyo abantu esiba balina ssente zaabwe nze ntera omulaba nabo omanyi eno Uganda ssebo oyina tambulira ku bagagga eno Uganda waliyo abantu nga omulaba keera kutambula naye ng'alina omusajja we asobola omuwa akakadde buli lunaku jangu tumiitinge wano n'obabuuza muba mukola kintu atuba tupositioninga mugagga bamunyumizaamu omanyi kati njagala zimbaawo kati gweobadde olowooza ki obadde olowooza ki nti kyoyagala okukola kinyi kyokola nemuvaawo awo mubeerawo eddakiika nga 3 nagamba naye omanyi tusooke tugende tufune ketunywa nemugenda nemunywa muba muli eyo munyumya n'agira naga tugendeko mu sawuna nemugenda nemubeera mu sawuna okuva ku ssaawa nga 9 nemufuutukayo ku ssaawa 4 ez'ekiro bemwebaka bw'oba mwawukana n'akukwanga akakadde abantu gye bali nga batambuza mboozi ogerera abaana gye bali abe Kampala ate kati buli lunaku bakula nembanga ntambula butambuzi wali watya wali nze ekyo nkisobolera ddala Kampala kati
kale ennaku zino kati ate ogwe mulimu kati ogutambula e Kampala kuwaana bagagga nze mufundeyo omugagga muwaane nja muwaana tetwagala kucyankalana na mwami wo tetwagala nedda beera mu kintu kimu bajja kukuliira bwereere beera ku kintu kimu ayinza obutakusabiriza naye Kasuku ate ennaku zino n'okulya kususse nagenza owulira waliwo eyabanake sitole nayo nze mbu gundi we bamusiba olowooza mbu bamutwala ku poliisi bamutwalawa maama bamuvuga direct mpaka wa mukulu ki Kaluma mbu yavaayo n'ebisawo biti era kigambibwa mbu kadi ye Lubaga mye tebagenda gimuwa naye nza nti olaba namukasa olaba Kasuku muneegendereze mba ne info wa munda kati ze obuzibu bwe nnina buli bumu batuweeyo ku bifaananyi kuba nze I've been a victim of that blackmail Kasuku walidde oba alye oba alye naye gwe kati ebyo ebintu byonna obiraba muganda wange ebyo ebintu byonna si byangu abantu buli muntu waali ayagala kukyusa bulamu ekyo nze nkikubuulira bokka nze bentera onnenya kwe kubeera wano ng'okuba enduulu biki ne bakugula miliyoni 100 miliyoni 100 ssente bw'otuula wansi oyinza obutazifuna lumu naye ogenda okubalamu afuta emyezi egiwera nga wazikwatako ssente nnyingi naye kati kwaba abaana abo bali mu art bazifuna basobola ozifuna kitegeeza basobola obbanga bamuwayira musajja wattu kitabo ege nawulidde agali ku kitebe awo no kaadi abantu bangi tebagenda kufuna kaadi abantu bangi babawayiriza okulya ne Shami Marende jozi baali bagamba muyagendayo naye ne bamuwa so kuba kuwayiriza sima anti kati kuba kuwayiriza okutuusa ng'olabyeko obujulizi buliwa naye abantu bawayira omuntu asobola okukubira awo nti gundi wale naye nga bannanga amazima tulya nga wadde bisatu era murain kaadi nnye kati bakiba bekityo byabeveemu ne gundi bagambye ono omusajja yali avuma abantu mali kuseka mbona yali anti baleete buleesi bujulizi tubawulidde zi audio nga yayogera naye omanyize seesigazi audio omuntu asobola okukwata eddoboozi yo ne babiteeka mu babiyita AI munaye nga negotiatinga nedda ezo sente nedda yongerako mbwoyo waliwo n'omuvubuka omulala ali awo ku internet simanyi bamuyita Dogo Nation banegotiatinga batowudde ku voice messages kyokka gundi senaba avuga gundi boda eza delivery kumalu kiseka e South Africa bagamba avuga wumba kati ate boda wa delivery era waliwo yangamba oba oyagala mulabako tuteekemu wa delivery bano bandeese pizza bandeese bicho bategedde abo balina obubode wafe kuliko BLOT ke bavuga ngoma tuseka gwakulogo era nali njagala mulaba naye alabika yeekweka ne bangamba oba oyagala tusobola okukola order kampani gyakolera bagimanyi najja Kasuku ng'osirika naawe anti kuba kati nnoonya kyembeera njogera kyennyongerako awo nga anyway ekirungi kya byonna akola omanyi bulaayo oyo omulaba si mwangu kati ekirungi kya byonna akola kyekisookerwako ekyokubiri nze baŋŋambako nti ndi state agent abo bennyini abo abaana kati ekirungi nabo bakiwulidde kye bayita okugamba nti oli ekintu nga tokiri ekyo kati kyawedde ekyo kye bayita kama full circle okitegeera kati awo ebisigadde naye nze ne babeera nga baalidde nze sibalinaako obuzibu ali mawale kyaliwo twemanyi ali mawale yavuddeyo n'abagoba ne munno ali mawale si yabagobye mu nnumba ali mawale naye namulabye ng'aweereza mu secretary general waabwe
anti kati obuzibu bwonna bwonna we buva nawulira baafiirwa kyali waabwe baba basonda ssente ate oli n'agamba mbu ssente zaavudde ku kitebe eno kati awo obuzibu bwe bwava ndowooza naye be bamanyi nze by the way nze abantu aba bali mu byobufuzi abo nze sibalinaako nnyo buzibu lwakuba nti bate be batera okwagala okujja eno okunningiriza naye nga nze okuva Isima we yafa ebintu byobufuzi ebyo kati mbigendamu mpola sikyaga nnyo bikomentingako era ndaba abantu nga bemanyira kyensobola okwogera mbeera nja kyogerako kyenaaba nsobodde okyogerako naye kati byonna byonna ebyo bye balimu they are dancing to the gallery so after they do all of that what happens next okitegeera okujja nga bagaba badde bamusasulayo enkalu nti afiiriddwa mulimu naye kitali ekyo it's the usual business he can go on with his own messaging kuba ye ayina naye byakkiririzaamu agende mu maaso n'ebye ne bali bagende mu maaso n'ebyabwe agende mu maaso n'ekyo okitegeera osobola obyogera naawe tonnatuuka butuusi w'obyogerera tewaliwo nnyo kitiisaawo kati ekyo kirungi bw'oba tooziyingire ekyo kirungi bw'oba tooziyingire obulamu busigala bugenda mu maaso nze ekikulu kya byonna olaba nina ekintu kyesitakyategeera kubeera ku intaneti muli live abantu beeyogerera ebikankana ate ne bamala ne babijjako kuba nze mmera ndowooza nti beemanyi bagenda kwesanga olaba omuntu ng'afiira ku munne nolowooza oba bagenda kwesanga wabweru awo beecape ogenda owulira oli ali America ono ali UK kati neweebuuza kati awo neweebuuza bafaaki okitegeera kyeggamba so it's just this other sibiramu makulu nze nga nze sibiramu makulu nakalabye yabadde mukozi omwana yamukubye namukasa akunyiziza otuuka okwagala n'omumi n'amukira bw'amuddira ensingo nabirabye namukasa naye nze mbeera omanyi sikyayagala nnyo okugamba nti abakuba wange ekyanimutuuseeko kuba bakimukola n'otabaawo kyokolawo kati kyensiga okwagala nze nninda ne kibaawo buli kye nnaakola ne nkikolera awo naye ng'abo abakozi be batyo tebeetaaga nnyo bino bya poliisi yamukutte oba olina mwekolerako awo abasajja go bayita basaaga omuyaya agwa mu ssakiro takuyisaamu akambe bulungi nnyo kati awo abeera naye agenze kufa bate yadde ayagala mwana wa munnaffe kati naye awo aba agenze mu kufa ebintu si byassaaga namukasa n'omulundi n'ogumu abantu balina olekera awo okuteeka amaanyi ku nsi kati oyo omulaba olowooza anaavaayo ddi bagenda muwa ekitini emyaka 5 naye kuba omwaka gumu gomayo kutta omwaka gumu mu Uganda yakakati olaba omwaka ogenda bugenzi wano n'ovaawo kati gwe wavudde wano kugenda ebweru ng'ate wabadde wano South Africa embeera ebeera tekyali yeemu biba byakyukamu dda kati amateeka gajja mukolako bisigali tubibalekere amateeka gajja mukolako yes amateeka gajja mukolako atereere naye nga namukasa kulikayo naye ebitundu byekyama okyayina omunyayi teyagisengudde busenguzi yagibabuddewo kati yaleka okubeera lubege bw'okola bwoti engalo etuula wakati beeti andi bw'okola bwoti erina otuula wakati wano ekyatuulawo
kasitoko labo tikatetuula wakati yeekubidde eno maya bakuwogodde shifting the animal bagiziza ku saidi ebo nakulabaaga naye santoni wagirabye kati otegedde obulamu bwe tubeeramu bwe tugenda eyo ekituyambako abantu oli akulaba ng'oli eyo ayina amaalo n'ogamba laba embwa y'oku kyalo naye ebyo tobityanga anti kati ye akugamba ebyo akulaga kadi ye ya business class tebiri nnomo biri nnomo kuba ye abiraba alaba abatuddeyo ku intaneti naye yali atuddeyo yasobola otuulayo n'atakuba bifaananyi business class agimanyi kale ate akyali ku ebyo kati bona otula first class mwe waliwo ennyonyi nga zirina first class business class n'eri economy ojja kuddayo oyo omusajja ajja kukukyawoddeyo abasajja bakozesa otulinze tukomewo wano nemmoze tukwanirize nti owaye kiri kitya bangobye tukugambe I have a seat there si aliko webisigo empuliddeko musimanya bandoopako eri ne bandoopako eri ne bandoopako mbakasuku banna buli wamu bakoloopyewo olinayo omusumba nsabire edda tekyetaagisa namukasa olina okubeerawo ng'ekijja kijje ng'oli bwereere tuba tugenze ennyumirwa tuba tugenze naye katusuubire nti ewasenga wagenda tuyinza okugwako ng'olinga baby plain yogurt katusuubire wagenda ewasenga maye mudaano ne mwepikaapika ebifaananyi jatta ebifaananyi wano tufe ekitiibwa tufiire ddala ekitiibwa kwata nnyoko kwata bakadde bo tutandika osikawo omwana ono kiki ennyo era making sure nti ebifaananyi byo birungi kuba ebifaananyi bye bijja okukolera akatale oba okkatta awo weyambula omwana akebera n'alaba omuntu asobola atya n'akeera ku makya n'ate ebifaananyi by'omunne ebyobu ate bulijjo ababikola abeera babadde ki kanti gwe kasita obiweereza ogenda kitegeera namukasa kunkubuulire nze kino kigamba long distance relationship ezisinga zonna ziri mu needs I'm telling you omuwaka wano view once bakakubisa essimu abamu bakakube naye ng'oli ku view once tekabala kiriya nga kano ekyokulala weebikkako ku face n'omusukumira n'omuweereza genda kati sikyati ekintu ekyo bantiisiza ebbanga ogenza ogabagaba ebifaananyi byo ng'oli bwereere bakutiisatiisa byebifaananyi olinayo nga bimeka byowakagaba mulekerawo oweereza abasajja abafumba ebifaananyi omusajja wange si mufumbo Kasuku nkiteekako n'emikono ebiri ne bagitwala nnyo obutwa bw'emmese n'enfa okiwulidde mmoze namusanga ali singo kati alabika ba ex be batandise otutawaana okiwulidde mmoze naye nga tugenda basabira enkya essaala batuweesonyiwe mmoze okiwulidde naye mwina beera saidi yange inikeso ffe tuli naawe tetukuvaamu totuvaamu tuli naawe bannange Kasuku olabe kireva gyo we balwanye ne madamu bw'abeera nnyo n'abasajja takyalya bulungi kireva gye akamera akalungi tebakiramu wa animo naye bannaye n'omusajja omwavu tanyuma kutuuyanirako Kasuku atama abasajja abaavu ayagala kyuka nakukutula enkeedo kireva gye omukazi we ali mu feezi yakwagala bintu birungi na ssente eyo ye feezi tewali kirala abakazi muliwo olaba nga yeekyanga poza ennyumba eriko underground nagiraba eringa ntaana omukazi bannayize kati eyo basulayo batya oba yakola basementi ye ng'eno waggulu gye basula ddaala tebakola gayingira mu nnyumba wansi omukazi alabika akooye kireva gye be bamanyi oba ayagala muzza ayagala gifuula national issue
nga Abamakasa akyamulemesezza. Omwana we ayagala mutwala Amerika avumireko taata we mu Amerika. Tamutwalangako lwazidde Zimbabwe ayagala Amerika bannange. Naye nafalumya Kireeva gye bambi. Okimanyi mulimu abayimbi abamu kati bafunyeemu kati be Bakireeva gye Omulangira Suuna. Nali South Africa ne mpulira nga Omulangira Suuna bamuyisizzaako pikipiki. Ekyali wano. Ekyali wano. Nakuwulira n'ogamba kate omuzindaalo nga yagala gumuyingiremu gumumire. Yagutuula awo kumpi. Ekyo bayita the irony of life. Naye mbadde nsaba mu nkomye wano. Okooye. Natulo tunnuma. Tujja kukolayo interview ekyo nyabbongerayo endala naye leero yabbongerayo leero sooka onkomye wano Megatron ndeka tonnemerako nnyo. System yeekutte. Nkooye. Ge mazima leero nkoze nnyo. Dr. Mugaga wa Victoria University mundabire. Omugambe Dr. Mugaga, my guy, big up on yourself. What's the shit, man? What's the shit? Or America. It's American fucking English, man. Yes, fucking shit. Yeah. Korea Abba. Also, what's change, man? Ati bajja geno kudamu nga bamugamba fuck shit. You want fuck, man? You shit. You are shit. Engalo ziveeyo bamukunamire n'omukunamira. Oho, alabe ku Bino eryeru. Yajja ompanya. Bajja omuleke bajja tanya. Bajja olowooza afaayo. Bajja solo nga yeetyobodde bulala. Kati ye bajja. Kati linda ajja ku Megatron yagenda bawaayo akantu. Gwerinda. Ate Moze bamupika nti omwana omusobola naye nze ndaba yeetyobola kuba anti bamuze baagala kantu. Kasuku okimanyi it looks weird ng'oyomba n'omwana. Kati kyogamba omuwala ow'emyaka 14 simulya. I mean 19 tokateekayo akato ku 14 bayinza okukakozesa 19. Kyoga nti ng'omulenzi we 19 bajja n'akusaba ng'omwagadde tomugyamu. Sisobola mwana muto. Ate mba nfuuke sugar mami. Roni olowooza alina emyaka emeka? Baloni sibasobola njagala omusajja nga ali mu myaka 35 wetusobola okutandikira. Naye olaba n'ab'emyaka gyange mu 2 nedda. Oli mu 2? Toyingiranga 3. Ndi 25. Yasamira muli. Kati ate nkulira. Yasamira muli. Kasuku nze ndi mwana wa 2000. Banzaala nga 18 2000. Tunyuse.